Neera tukomyewo, nze owammwe Omulangira Basammula. Bangi mwambuuzizza ebibuuzo nti nayogedde ku ttaka ly'Obwakabaka. Yes, kuba nze ndi mulangira, kinkakatako okukyogerako. Ettaka ly'Obwakabaka, buli gombolola weetudde zabeeranga square mayiro 49, naye olwaliro square mayiro 49 bannakigwanyizi zonna bazisaanyizaawo. Kyokka nga kwekuli ne bebayita abasajja ba Kabaka abakuuma ettaka eryo. Kwabeerangako emmere, kwalimwangako emmere. Emmere eyo nga bagireeta mu lubiri. Yes, nsooka kwebaza Katikkiro nti empala azibawa era ne mujja. Ekyo kirungi nnyo kubanga tuli mu nnono z'obujjajjaffe. Bangi baagadde ozisaanyaawo, bangi baagadde okubeera awo nga nnono yonna bagizikiriza, bangi batutteko ebyaffe. Naye buli omu alina akatono kakyalina, buli omu alina akake kakyakutte, buli omu alaba waawagamidde. Okutunda si ye solution, wabula byotunda nawe wabisangawo, ate gwe ogenda kubirya, sente ozimalewo. Naye abaana bo, nkugamba nyo, abaana bwe muzadde ng'olwaliro, ettaka ly'obujjajja mulitunze, mulimazeewo. Ettaka ly'Obwakabaka mulitunze, mulimazeewo. Ebibira by'Obwakabaka mwe yayigiranga, olwo takyalina nawayigira kubanga ebibira bye mubisaanyizaawo. Olwaliro Kabaka takyagenda nakuvuba kubanga kwavubira ennyanja zonna muzimazeewo. Naye nze ekisinga okuntakula omutwe, era kintakula, biggwawo mutunudde, bigenda, buli kimu kigenda mukiraba. Nasoose kubebaza nti mwebale mukubira nduulu, naye mmwe abakuba enduulu, buli omu n'akuba enduulu, ng'ate mmwe abakuba ennyo enduulu, mmwe musaanyizaawo ebibyo byonna. Mmwe abakuba ennyo enduulu, mmwe mumazeewo buli kimu kyonna. Bakadde bange, nga bulijjo nze Omulangira Basammula owammwe. Mwebale nnyo kunjagala. Musubscribinge, muli likinge. Neyanziza nnyo, neyanzeege.